obujulizi olw'omwana wange kuba namusuubiza Mukama nti ndimuweera obujulizi. Njagala okwebaza Katonda kuba yanzaaza ng'omukyala Omwebbulaniya. Bannaye essaala za wano zikola, Mukama akola waali. Era njagala okwebaza Mukama olw'abaana bange bonna basatu, naye Mukama mwebaza kuba nzaazisa ng'omukyala Omwebbulaniya nga bwe mwegayirira. Mukama abawe omukisa. Mukama yeebazibwa abooluganda. Amanya ganje banyita Iruta byose liize. Njagala kwebaza Katonda ku gw'omwana ono. First born wange mwana muwala, ate mbadde njagala nasaba Katonda ampe omwana w'okubiri. Ebbanga ne liyitawo nga sifuna olubuto. Kakati nenzija wano netusaba netukutula nebikutuka, amiina. Netuula wasi nengamba Mukama Katonda njagala funa olubuto ate omwana w'okubiri njagala abeere mwana mulenzi. Katonda yakikola, nafuna omwana w'obulenzi. Mukama yeebazibwe. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amannya gange nze Nambooze Hasfa. Nze mu maaso ga Mukama nga muweera obujulizi ku lw'ono omwana lwa nsonga tebibadde byangu. Neebaza Mukama eyawonya ono omwana okwesika n'ebirwadde eby'Emisiri ebirala nze bye sitategeera. Mwebazira ddala era neebaza ne Mukama ajja kuwonya mamange pressure kuba nze nina okukkiriza okwo. Lwa nsonga pressure zimukuba n'agwa eri n'abeera nga agenda okufa. Nze neebaza Mukama kubanga yampisa mu kufa. Mwebazira ddala ekitiibwa n'ettendo nkimuddiza. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Nyange nze Maureen Namaganda. Neebaza Mukama akumye abaana bange ku mawanga. Neebaza Mukama Katonda wange anzimbidde amaka era nayingidde mu chapter 2 next Thursday. Neebaza Mukama olw'ekirabo ky'obulamu n'ekifo kino n'abasumba abaffe. Mukama abawe omukisa. Nze mbadde nsaba kayimba kale nnyabo. Yeebazibwe Yesu. Neebaza Mukama kubanga mulungi. Abakumye mwenna abazze wano era bazzeeyo bulungi. Amannya agange nze Faith Lilian Binzika Mwanguzi. Yesu amala kugumiikiriza. Mbeera Jinja. Neebaza abaana bange abandabirira bali muno mu Kampala. Bandabirira abaana balungi ate balokola ate baweereza wano. Neebaza Musumba akutte ku baana bange. Bazimbye amayumba ag'ebbeeyi nange bagenda kunziza eno. Ekisa kya Mukama kibakwateko bonna abaweereza abawano n'abaana bange. Mbatumirako Masole Fred ne Harriet omulonde wa Yesu asabira wano era aweereza wano. Mwenna ekisa kibakomeko munyirire nganze. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Nze nvuyire Kaliro amayina gange nnetewa Mudondo Esther. Manange nze Mukama yampona typhoid, yampona n'alusa ate neebaza Katonda nti mumaka ge waife tuli abaana abiri na mulala aye ninza omulokole. Manange neebaza Katonda olw'erediyo banange oluusi tuba tuzira transport etutuuse eno. Bana zinatuuka ku stage abakazi banange mu kiri eky'abaana natuuka ku stage eyenda okuyita abaana zeena neite aye nga buzibu bwa kusomesa baana. Aye neebaza Katonda, Katonda ampaire abaana abagezi. Era ndidye wano alina omulimo nsaba alina omulimo ampe nfune sente disomesa abaana bange. Olwokubanga abaana enaku eri mu kyalo. Oba ozira kyakola niwona alima buli kyolima asalina kuti omusana guli kwokya bwokye. Kale mami nsaba alina omulimo ampe. Enamba yange eri 0756 889 794 546. Nvuyirire Kaliro aye enaku eri mu kyalo bana twebaza mu Katonda. Yesu yeebazibwa abooluganda. Amayina gange ninze Namuyomba Anet. Nga batandise okulangira olulangiro luno olw'okwidda wano. Nga ndina omutima gunkoba wonna atambula okuva iganga okwidda eno olijja kufiira mu njira. Nalangira okusiiba olw'okusatu n'olwokuna. Bwe lwatuuse olwokuna n'akuba Mukama nungamya mwoyo mutuukirivu idde onungamye. Yanungamye bwe lwatuuse eggulo nga tuli kuseesaamu olw'amazzi oseesaamu nayikiza mutima gwange nti ndina okwidda. Era mpuyine kunto n'atambula naidda n'atuuka wano. Aye bwe ntuuse wano esimu lyakuba lyalira ino. Njira okurisiivinga nga bankuba ati mulamu waafunire accident ku check point ejinja.
omwana afiirirewo aye nebaza Katonda kubanga mulamu wange tafiire ate emaze neidukira munda munze jjajja ife Ibrahimu yafuna okusoomozebwa kwali kunene yafiirwa abaana be 10 aye tiyemulugunya yagulumizibwa Katonda zena wairembe ndi mu mbeera eyo ngulumiza Katonda akuba nti Mukama omwana afiire aye mulamu wange omuwonize ekitiibwa n'etendo nkiriza Mukama. Yesu yebazibwe. Haleluya. Amaina ganga ninze Mutesi Ruthi nga nvuyirire idinda Wairaka bananga guno n'omulundi gwange mpaziza omwaka kuba natandika mu kifo kino okwidde okusaba omwaka ogwo 2018 era yali Good Friday era leero ntuuse wano naida mu mbeera nzibu bana kendi mulwaire wa sukaali ke sukaali banange nga ndi bubi ketisiiba tikola ki aye bana nebaza Katonda n'akajjaffe okyekaapo omulundi oba guno gwakuna kebankobanga ati sukaali alinomo bananga akakungunto ka Yesu kakungunta buli kirwaire buli kizira kirema Yesu akungunta n'abayigani abalokole ni Kanani mukajja kubakungunta Mukama abawa omukisa kitibwa n'amatendo bya Mukama. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amanya Mulenzi Peter nviiridde ensangi nasaba Mukama Katonda buli pastor bwabuulira enjiri nze nga nzuuka kunywa njaga naye neebaza Mukama Katonda ebiseera bya Namboole nazuuka zaali ssaawa 9 nentuula n'abuulira ne batandika okubuulira n'entandika ozinga enjaga naye neebaza Mukama okuva ekiseera kye nasumatukamu nenvaawo nengenda ne Namboole nengamba Mukama Katonda bontaasa okunywa enjaga n'okulya amayirungi n'okunywa sigala n'omwenge nja kuweera obujulizi naye neebaza Mukama Katonda okuva olunaku olw'Ennamboole neebaza Mukama Katonda nze yali agulira mu kiro ngangula enjaga mu kiro ngangulira ne mu enjaga amayirungi ngangagulira mu kiro sigala ngangula pakiti naye neebaza Mukama Katonda essaawa yakakati siina wadde n'ekimu kye neetaaga mu bulamu bwange. Mukama mwebaza okunzija ku mwenge nze nanywanga omwenge n'ensula mu kirabo ne bambuuza naye gwe omwenge gw'onywa gulagawa naye neebaza Mukama Katonda essaawa yakakati mwebaza okuba ebyo ebintu byonna yabinzijako n'asigaza nga nampa omutima oguteredde ekitiibwa n'ettendo kiddire Mukama. Neebaza Mukama Katonda n'olwa Pastor Bugingo gwe yatuwa n'amusiiga amafuta n'amulungamya ekitiibwa n'ettendo kiddire Mukama. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amanya gange nze Natumbwe Justin nviiridde Ssekanyonyi Mityana District. Nzize okuweera Mukama obujulizi bulijjo neegomba nga bwe ndabawo bawuno obujulizi nga ngamba Mukama nange ndiyimirako mu kifo ekyo nga mpa obujulizi naye nzize okwebaza Katonda ku lwa muganda wange. Sisita wange yatuuka ne yeewola ssente bwe yeewola ssente ng'omusajja aganya olabirira omwana yalina endagaano ya poloti n'agisinga nga ye yagigula naye ng'omusajja yagiteeka mu mannya ge. Sisita n'ayagala okutunda poloti anunule amabanja nga bagenda kumusiba buli lunaku bagenda kumusiba omusajja n'agaana kuba endagaano yali yagiteeka mu mannya ge. Kati ku Lwasatu mu lumu n'empandika mu vision book nga njagala poloti eyo bagitwale bagitunde sisita wange awone ekkomera kuba ye yali nga ntaasa buli kimu mu ssente n'ensaba Katonda n'empandika mu vision book yange era nali wano ku Lwasatu mu lumu naye Katonda waawa naakola bannange Katonda wa Bugingo akola kubanga nze nayingidde chapter 2 nzikiriza kubanga ebbanga lyonna libadde liyitawo okuva ku olwo ng'omusajja agamba mpazi muligitunda nfudde muligitunda nafa mpazi gwe bw'ogitunda bagenda kukoolako omuddo agamba sisita wange n'empandiika kati neebaza Mukama kubanga ku lw'omukaaga sisita wange yankubira essimu n'aŋŋamba kacyanga agisiba naye leero nafunye abagitwala kati omusajja ŋŋambye bajje enkya ku Sande eno kino ekisiiba ekiwedde kwolole Sande n'esiiba nga nsaba nze mbeera mu nnyumba yange n'enkuba ettendo ne bampita omulalu n'empoggana kwolole Sande kati omusajja ne yeekyanga ne bankubira essimu ti yeekyanza era aganya ogitunda kati Mukama mwebaza nenfukamira wansi n'ensaba kwolwo olw'emmande omusajja n'akkiriza kuba nafukamira ku Sande neŋŋamba leero lwe lusambye okusiiba Mukama nyingira chapter 2 ku Mande poloti ne bagitwala Yesu waawa naakola yeebazibwe Mukama. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Amayina gange ndete banakyuka Rose nvudde Idinda neebaza Katonda nti naira wano omwaka ogwo 31st
31st overnight naida n'omwaka ogwo nga nawandiika mu vision book yange ebintu 6 nebaza Katonda nti yampaire omulimo yampa kioski yange yampa business yange kati nekozesa ate mu kibuga kya Idinda wagati. Yesu yebazibwe. Ekyokubiri nebaza Katonda nti omwaka ogwo nateekateeka embaga yange yafa kati eweire muzeeyi yeida yankoba ati oba ida nakagaali ewange oba ida nakapikipiki leka ide naye nga amaze okwida ewange mubwaineku nakoba dadi nga kwensinza akali mulamu musaada wange tajja kwida na pikipiki wakawo omubonere ku pikipiki natyamya musaada wange yankoba ati ekiro kisaana twaigula wa akaunti ninzadi nga edembaga yange yasuubiza okukuba embaga ey'amaanyi mu linnya lya Yesu omwana mulamu. Haleluya. Ninzima amazina aganje menyaga kankosa Silivia nkabanyu na muzima gwawe nigunduganya kiro konka ku rugaru natandika kushabira hanuya nkarura na pastor butingari kushaba nkashaba hata muzimu tikutanika tanja kata junigwe hata mushinja wanja junigwe ntuhereza ruhanga. Haleluya. Ninzima mukama nyina bana banja muchalo konka nikundi kuterasi mbajangu bina businde ninzima mukama walete pastor bujingo ninzima mukama Kanani kurangu nitushaba tugira mirembe mukama bantara mujurizi nabujurizi wabwe. Haleluya. Haleluya. Zabambitana kanjako Mary viri daluwelo banange kasitalira nkaswazi zoba kutugiwa katugiwe mulinyeri ya Yesu nzabuli jongende enambole nenga mfiko wobujulizi banange Yesu yatonya akayumba akavunda eluwero twali tuyitibwa bannako abooluganda twayitibwa bannange bannaku twambala mizina naye muteekateeka kano kanyirira babagata munyirira bannange sitoni aswale. Haleluya. Takomyoko alwaziza maama wange mwolw'ennyumba eyo nedda Katonda wanjawula mu baana 14 mu famire ya taata nampa obulamu tokomya ku bulamu ampadde amagezi okumanya n'okutegeera ampadde musumba bulungi bujingo pasita mutaawe agamba seesaamu nga nseesaamu nembati yange njirina nangitumbuula abooluganda bannange nenseesa maama awonye baganda nga bange bawonye manyina okwata essimu nafuna ekyawandiikibwa kinkwatako ennyo neŋŋamba nedda kantekako airtime oba 15 nekisomera abazadde bange nembawulira enjiri abooluganda pasita mutawe webale nnyo taata bujingo webale nnyo bannange ne mama Eli ne Nathana wazze wano oyina Eli nanze nakatondi wano kazinda nkwabaza mama butambala mumanyi onziziza mama nywerera ku Katonda bannange mama webale nnyo webalire dda natuuse ekitibwa neteno nkimuddiza mukama bannange tukoze obulungi. Amiina. Abaluganda mukama yebazibwe. Amanya gange bantana Miss Grace nga nviridde butaleja nagamba mukama nti mukama bw'oli nkwasa ku byange ngenda kujja wano ku Kananira ndi nkuweera obujulizi era nga nfukamidde sisobola butakikola abooluganda. Najja wano omwezi ogwokutaano nga nali nguze ploti yange ng'omulabe yazinyinyirira ng'ateekamu eddogo nga buli lwengenda omutwe gunnuma nkomawo waka nensamira naye najja wano neŋŋamba mukama ploti yange nagigulanga tekuli sente ya bubbi twalinze n'omwami wange ntugigula naye Katonda omukulu gwensinza nsaba ompe ennyumba mu lukuŋŋaana olwali Embaale nagamba mukama nti mukama mu sizoni eno baswale balaluke nsaba ompe ennyumba. Abooluganda Katonda yanzimbidde ennyumba omwaka oguwedde etabalanko mu kika kyewaffe yadde naako n'abasoma boona mbasinga n'ekirala neebaza mukama tuli baana ba mulekwa dadi waffe yafanga tuli bato naye tusomye tulina degrees. Brother wange last boy nagamba mukama nti mukama sirina sente gwe taata w'abamulekwa bawa abaana mwandu naye abooluganda last year brother wange yafuna sponsor e Makerere Main ali kumala course. Ekyokusatu neebaza mukama ansasulidde amabanja ankozeemu omulimu awadde abaana bange obulamu ampadde famire eyeeyagaza anyimusizza mu kika kyewaffe kati ndi kalango mu linnya lya Yesu. Praise the Lord Church. Nzanya atawera mukama obujulizi.
Amanya gange mpiti Wangolobe Bernard. Nze mu buto bwange nakula ne jjaja ewakeyo mu kyalo. Naye taata yali anegaanye. Yanegaana kuba nali ngenda akola senior 4 nga alina kunsasulira ssente kole senior 4. Lwamala nga talina ssente n'aŋŋamba, yaŋŋamba gwe toli mwana wange. Ebirowoozo nga bisaze sirina wa kugenda. Naye kye nakola nga mpulira pasita agamba yingira ekibuga, nze kye nakola obwongo bwasalira Nairobi. Nalinamu esente awo entonotono awo enumba e Nairobi. Nalumba kibuga Nairobi, simanyi oba yewa naye nalumba direct. Namala wiiki namba e Nairobi. Ngo nakuka simanyi nalinga kyokora. Naye bandi Katonda yankwatako nalinga nebakana bali bakyokora. Nze Katonda yankwatako nenfuna abayingi awo. Bampa kyakulya nengenda kati bali bampa kyakulya naye sifunye mulimo. Ebampa mulimo. Kati obwo nga ate ne busana ne mugamba genda ku poliisi, lumba poliisi. Nengenda ku poliisi nali sirina ije ebiseera ebyo. Nali nakamala okutubeera ku ssomero. Kati baana bakuduleeta ne kati tetunabakomawo. Mukama yankoledde ekyamagero. Naye ate ndakika mu lunaku nga bbiri bankubira essimu nendayo e Nairobi nali nfunye boosi. Kati boosi andabira bulungi. Kulunda namugambye njagala kulunda e Kanaani era nenteeka nenge ati nengija. Abooluganda Mukama waffe yeebazibwe. Amanya gange mpiti wa Yokoniya Keba. Ndi musajja mugwere nviiridde Budaka. Naye kaseera kano nkolera Iganga. Nebaza Mukama bwe nali maliriza koosi yange ey'obusabo. Nali set leader. Batugamba nti nno tusiibe na organizinga bulungi. Pastor ne bajja naye nze nagenda kuzanya matatu. Omusajja n'agamba nti nno Keba aliwa, ndi mu matatu. N'agamba nti nno ndabye seeti yonna naye ndabyemu abaana babiri abagenda kufuna taxi nga Keba mwali. Naye nebaza Mukama results we zaali zikomawo. Buli omwana yali akuba essimu ku ssomero yali asookera ku linnya lyange. Keba yayise. Naye nebaza Mukama exams zaakomawo nga mpise bulungi era nanoonya omulimu nga nsoose kuzza wano. Nafuna omulimu nga siteeseeyo lupapula yadde n'olwo nkola n'organization under Kitakule Foundation. Ndi musawo ku Hope Children's Clinic e Buseesa. Ekitiibwa n'ettendo nkidiza Mukama. N'ekirala nebaza Mukama kubanga mama waffe batuzaala abaana 12. Mu baana 12 yenze omuvubuka omukulu. Bali nga bagamba nti no tetusobola kumuzimbira nnyumba naye pulaani yawedde, amatafaali we gali, ssente we ziri, tulinze kusima musingi tugenda muzimbira ennyumba. Ekitiibwa n'ettendo nkidiza Mukama. Yesu yeebazibwe abooluganda. Amannya agange ndagire Florence Kakungube Mubende. Okusookera ddala neebaza Mukama eyamponya ekimmonde. Bannange nawona ekimmonde. Neebaza Mukama. Ekirala neebaza Mukama. Mu mwezi ogwokutaano omulimu gwagenda ne guggwawo. Dokita n'aŋŋamba ogamba totuuse okudda mu kyalo. Ne mugamba sidda mu kyalo. Pasita yatugamba bannange musabe Katonda bayungako omuntu. Neebaza Mukama yanyungako omusajja. Nankolera bizinesi mwezi ogw'omwenda Musoni y'Abalaluke. Ekirala neebaza Mukama omusajja bizinesi omulimu gwe gwagenda ne guggwawo. Naye neebaza Mukama mweno chapter 2 omusajja afuniddemu omulimu. Neebaza Mukama yafunye omulimu ate naye n'afuna bizinesi eyiye ku bubwe. Ekirala neebaza Mukama sisita wange abadde amaze emyaka 10 mu bufumbo nga tezaala nga bakatuli kyewaabwe bazibu. Naye sisita wange okuva lwe yalokose ekika ky'omusajja kyonna kyonna ne kirokoka. Sisita wange yafunye omwana.
ekitiibwa n'ettondo byonna bya Mukama. Emyaka 10 gy'abadde amaze nga talina mwana, kati alina omwana. Ekitiibwa Tendo kiddiza Mukama. Abooluganda, Mukama yeebazibwe. Amayina gange ninze ne Kayima Fiida, nzaalibwa Kamuli. Ndidi okuweera Katonda obujulizi olunaku olwaleero kubanga tibibeire byangu. Lwatuukanga olunaku nga buli lwetuuka lwa Sande nga muzeeyi waife atukoba ati mujja mulime. Twamuka baba olwayo tulijja kukyakirako bati mukyaki eri yemmere omunaveeyo mujja kulya ey'emmere oba mujja mu nnimiro n'eri emmere. Twamuka ati baba tulina okujja era nga niwe twaiba ne tujja ku kyaki. Paka tunoonera yatutwala mu nnimiro twasima ebiina ebyo ebigogooti 10. Aye neebaza Katonda ati n'esaawa dino wendogerera baba wange ali awo atyaimaawo n'olw'Ensande tasobola kujja mu nnimiro era n'olunaku olulala oba ennimiro eba erimu isubi lyagawa akoba ati nze wange tirima lwa Nsande. Neebaza Katonda ku lwekyo. N'ekindi neebaza Katonda banne yamponya ekintu ekyali kinkozesanga obwire nga banambaire mbadde olugutu gwenda gwankozesa. Nasaba nga ni pasita Bugingo na pasita yakoba ati buli muntu gamma ku leediyo osaba ekikulu banakwa nti pasita oliponya ekintu kino ekinkozesa obwire nja kwida nkuweera obujulizi mu maiso go nga nfukamire kideema atuukiriza Katonda kye yankolera ekitiibwa n'Itendo bimwirire yamponya ogusaade ogwali gunkozesanga obwire. Neebaza Katonda ku lwekyo era neebaza Katonda ni ku lw'abaganda bange bonna abali wano nfe baani okutuuka wano. Neebaza Katonda ku lw'ebyo Mukama abawa omukisa. Abooluganda, Mukama yeebazibwe. Eno ttaamu jjalwa neebaza Mukama n'eno ttaamu namazeeyo okufiiza ekitiibwa n'ettondo ekimuddiza. Abooluganda, Mukama yeebazibwe. Neebaza Mukama eyamponya ekimmonde, neebaza Mukama eyangulira ettaka, neebaza Mukama eyanzimbira amakanga gange, neebaza Mukama eyajja omwana wange mu kkomera. Ekitiibwa n'ettendo nkiddiza Mukama. Mukama yeebazibwe abooluganda, nze Mutesi okuva e Mayuge omwalo Bonja. Najja wano okusabira abaana bange abaali basoma baayita bulungi, omulala n'agenda ebweru, naye ekiyumba kye yayingiramu yasangamu omukyala nga mulalu, yatuuka wiiki emu n'amugoba. Omukyala oyo nga yali mulalu, si mulalu nti akuba mayinja, naye mulalu mu mbeera ze, kati nga bbaawe yamukuba mu nnyumba, asula waggulu mu kiyumba, asula mu sitoowa, asulawa. Kati yatuuka wiiki emu naye n'amugoba. Mwalimu abaana 5, 6 omuwala omu. Kati abaana bonna ne badda ku ludda lwa muwala wange ne bagamba kati gwe oli muganda waffe oyo maama waffe mulalu, muleke ne bbaawe ne badda sayidi y'omuwala. Omuwala n'atukubira essimu n'agamba maama muyimirire mu kusaba, mugende e Kanani. Ne tuyingira Kanani wa rediyo
nga tusaba tuseesaamu lanchawa wayitawo wiiki 2 nakuba essimu ati naloose nga taapu esimulukuse mu nnyumba eyiwa amazzi mangi. Kati wiiki yennyini eyo omwami n'addayo mu nnyumba. Kati muwala omukulu w'omukyalo ne yali asoma bwa dokita najja n'abuuza muwala wange nti osaba Katonda wo ki oyo gy'osaba? Nsaba nange nsoma bwa dokita naye nsaba onsabireko Katonda w'oyo eyazizayo taata wange mu nnyumba nange mpita ebibuuzo. N'amugamba nsaba Katonda ow'omu ggulu. Era omuwala naye yebbiriza najja n'asaba ne muwala. Tumwebaza kubanga omuwala yategedde Katonda wa muwala wange. Yesu yebazibwa abooluganda, nze ndidde kusiima Katonda okumpa fiizi ti byangu. Omuntu ng'afaanana nga nze musaizi yange okuba n'enfiizi asobola okuweerera omwana owa senior 3 owa P60 n'owa P1. Nebaza ekisa kya Katonda. Haleluya! Haleluya! Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Nze brother Eddie Nganviridde Kasokoso Kiganda nga ndi mubuulizi w'enjiri. Obujulizi obusookera ddala neebaza Katonda nali mu kisaawe Nambole neesaba Katonda okumpa obuweereza. Yesu yakikoze nampa obuweereza era buli lwe mbaasaba bagamba saba. Obujulizi obwokubiri era nafuna okutataaganyizibwa sitaani n'afuumula enfuufu naye ne bampaabira ku poliisi z'e Kasokoso Kiganda ne kwerosi zonna era ne basindika abantu okunnona. Naye abooluganda Katonda yannwanirira nasula nsaba ekiro kyonna Katonda nannwanirira. Eyali ayagala okuntwala ku poliisi ate ye gwe baanona nempa Katonda ekitiibwa. Katonda wabalokola akola mu mwesige. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Amannya agange nze Ssennono Fred nga nviiridde Butambala. Nze wano okuweera Mukama obujulizi. Neebaza Mukama era nga muweera obujulizi. Twajja wano olunaku lwe twali tuggulawo wano Kananirandi nga tuyingira Kananirandi. Nali musiisi wa chapati nga mmaze ebbanga ddene nga nsiika chapati. Ne bwe twajja wano Musumba Bugingo n'agamba nti buli muntu yenna azze wano ffe tufunye ettaka ababadde tetulinawe tusabira nga tuli mupangisa. Naye naawe omulimu gw'okola nga babadde bakukozesa bukozesa oba kyokola kyonna Katonda agenda kukusukkulumya akujje w'obadde akuse mu kifo ekirala. Nze nali musisi wa chapati naye nga ssente ze nkozesa mu kugula eŋŋaano siziyina nga neewola bwewozi ŋŋaano ku dduuka. Naye ku ssaawa ya leero nyina emidaala gya chapati 3, nyina edduuka eritunda eŋŋaano nze njitunda, nyina butto ntikula bokisi ezisoba ne mu 100 n'ensuubuza abasiisi ba chapati bonna be nali nsiika nabo chapati. Nze mbaguza butto, nze mbaguza eŋŋaano. Mukama n'ayongera n'angaziya nampala edduuka eryokubiri ery'engatto ne ndisaamu mukyala wange. Neebaza Mukama olw'ekyo era nyimiridde wano okuweera Mukama obujulizi nga nnyongerera ddala okugamba abo abagamba nti nno nyina amayembe kuba abanda bange nga nsiika chapati bagamba ku ssaawa ya leero nti nno nyina amayembe. Naye nyimiridde wano era nkimanyi bawuliza Soloti FM ate balaba TV mbalabira ddala mbasangira ddala nga bagiraba ate aboogera nti nyina amayembe. Mundabye wendogera we wano lyessabo lyensabiramu ekitiibwa n'ettendo mbiddiza Mukama. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amannya agange nze Nakakande Lilian nviiridde Ekitoovu Sisa. Neebaza Mukama. Nze nali mbeera ne basisita bange naye nga 3 bonna baafumbirwa mu bufumbo ng'abaami baabwe baabateeka mu muzigo. Ne musaba Mukama ne mugamba nti nze bwe ndiba ntuusizza okufumbirwa kusaba onzimbira amaka neme kuzaalira mwana mu muzigo. Mukama yakikola, yanzimbira amaka nampa omwana ow'obulenzi. Mwebaza namusaba kapito yamumpa n'atandisa okukola. Twalina ekirooto eky'okugula acres 2 mu kyalo tutandika okulundirako n'okulimirako. Mukama yazituwa acres 2 ziriko n'ekyapa. N'ekirala neebaza Mukama nali mu Independence Night omwaka oguwedde Nambole. Pastor n'agamba nti munyimusa amasimu gammwe mugateekeko tooki drone eyitewo ng'egakwata. Nawulira ennaku ku mutima kuba esimu gye nali nina yali teraga tooki.
neŋŋamba mukama laba obujulizi naye nange njagala nkomewo mu vision night ey'omwaka oguwedde nga nina essimu ennungi neebaza mukama nti sente nazifuna ze mwenyini neŋŋenda ne neegulira essimu ennungi lwakuba nzize empapa nenjeerabirayo n'ekitiibwa n'ettendo mbiddiza mukama. Aleluya! Abooluganda mukama waffe yeebazibwe. Amannya gange nze Nakanyike Agnes, mbeera Luweero ku kyalo Kanyanda ku Kaloba kayita Bulamba. Abooluganda mukama mulungi. Abooluganda naakalokoka nze sinaba kuweza mwaka. Naye mukama nkoze obulungi obuteeganika. Abooluganda nze nali nalwala okumala emyaka 5 nga nalwala omutwe nze nga simanyi nti ndiddamu n'okusiba ku nviri n'ebizigo okulinnya mu mutwe gwange. Abooluganda bwe nalokoka mukama yansumulwa nze kati nsiba enviri buli mwezi nkyuse. Abooluganda mukama takomyawo. Mukama gy'abaavu mu nfuufu n'abatuuza n'abalangira. Nze mukama nkoze obulungi. Mukama yatugulira emmotoka. Mukama n'alyoka avaawo. Nze mukama mundabira wano nina essanyu nze sikyakaaba lwa nnaku. Nze nkaaba lwa ssanyu. Bannange ebibuuzo bya siniya 6 ebyakomawo. Nepeera mukama obujulizi nga nina essanyu ppitirivu. Omwana wange Bulamba Ntewero nga ye yasinga mu wakiso yakola points 20. Abooluganda nze mukama nkoze obulungi. Abooluganda nze mbadde nsula mu garaji naye mukama yampadde ennyumba mumbuliza sinnabaza mwaka nga ndokose naye mukama nkoze obulungi obuteekanika. Abooluganda munywerere ku mukama ekitiibwa n'ettendo mbiddiza mukama. Mukama gy'abaavu mu nfuufu n'abatuuza n'abalangira. Nze mukama nkoze obulungi obuteekanika. Ekitiibwa n'ettendo mbiddiza mukama. Haleluya! Haleluya! Nebaza Katonda ku lw'obulamu bwange ne mwannyinaze kubanga twava wala nnyo twakola ne mwannyinaze naye nga maama ne taata batusuula mwannyinaze nga n'emyezi 9 ganze n'emyezi 8 naye mukama n'atukwatako mpaka kaakati. Mwannyinaze wenjogera kaakati ali Jordan naye we yagenda Jordan tiyabulirako yadde n'omuzadde omu. Ne bankubira amasimu ne bangamba nti gwe Isaac lwaki wakyusa erina ne kati nga oyitibwa mulala. Ne mbagamba nze mundeke ndi byange. Ne bangamba gwe tubuulire mwannyoko gyali ne mbagamba nti mwannyinaze ali Jordan. Ekitiibwa n'ettendo kiwa mukama era neebaza mukama kulw'ekitiibwa kyantaako wona ebiraano nsobola okukubira pulaani y'ennyumba ne kugamba nti eno egenda kubeera bweti ebeere bweti nga ndingini ya mulamba. Ekitiibwa n'ettendo bya mukama. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Amannya agange mpitibwa Nasanga Rose nga nviide mu Kiganda mu disitulikiti y'e Kasanda. Abooluganda nzize okwebaza mukama olw'ekirabo eky'obulamu kyampadde n'abaana bange n'omwami wange. Nalwana tuuka kiseera n'endwala omwami wange nanfaako nanzijanjaba ndabirira. Mwebaza mukama okumpa omwami omulungi afaayo gyendi singa nafadda naye ndi mulamu ng'ebintu bintambula mu mubiri nga nkoze ebintu binkozesa omutima nga gukubira kumukumu naye nensira ku leediyo nga nsaba ya pasita Bugingo nensaba ebinkozesa ne biggwawo ebitambula mu mubiri ne bigenda naye nsigaza kimu kya mutima gubeera gukubira kumukumu naye olwaleero nanoonya bujulizi n'omwami wange njagala asumulubwe n'abaana bange babeere bulungi mu linnya lya Yesu. Mukama yeebalizibwe mu linnya lya Yesu. Amin. Amanya gange Nsamureni Joy. Amanya gange mpitibwa Mureni Joyce nga nviiridde Iganga. Nze okwebaza mukama okumponya usigalo. Neebaza mukama yanjjamu awusigalo we nali mu awusigalo nga nsabanga mukama mpe omuntu omu anannyamba wakiri anjigiriza okusiba ku nviiri. Abooluganda najja wano kwa 3 nga nsaba mukama ampeeyo omuntu omu naye mukama yakikola. Wenjogerera mukama yampa omuntu omu yandisa yankolera byonna ate era n'okunsuza nansuza ate nga yanzigiriza okusiba enviiri. Neebaza mukama olw'ekyo era nze okumwebaza mpa amagezi.
Yesu yeebazibwe. Nyebaza Mukama nyina emyaka 10 ndi mu P3 enetica wange ali wali. Nyebaza Mukama mpadde amagezi. Mukama mwebaza we nali ngenda Kamotya nga ngenda waka. Banange accident netuuka wali ku YMC nengwa nefuna accident. Naye nyebaza Mukama ndi mugezi netica nga nyewunya. Ate n'ekyokubiri mpafominga bulungi. Abaana banyewunya ate banjagala nyebuze engeri gye nkikolamu ate ngenda bakuba repair. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Nze amayina gange ninze Kataike Debora nviirire Iganga. Nze neebaza Katonda olw'enjiri ya Musumba Bugingo kubanga ate yatubuulira kulankyawa obwire ku ssaawa 5 ne bwe nva ku mirimu gyange nze nkola mu Kayoola k'Iganga. Bananga abooluganda mutanoomanga mirimo nze nsiika maido soya omukose n'enswa bwe diida n'atunda. Aye neebaza Katonda nti ampaire omukisa baliraanwa bange betukolagana nabaawo ku mirimo bandeeta omulogo. Aye neebaza ekisa kya Katonda mbako babukobe nti Yesu abenda. Buli akoba ati watusimbira kiwano ife okuyidanga okugula wano amaido go nga titulekera buli lunaku titubitawo nga tituguze maido. Nze mbako babukobe nti Yesu abenda. Mulokoke mwenenye neebaza Katonda ni mukusiiba muno. Katonda ampaire ekyalaani. Naali nga ate neebaza ni supplier wange. Bwe nenda amaido oba nsawo kiro 10 yaako babukobe nti twala. Ojo okole mulokole twala ojo okole kubanga oli wa mazima. Neebaza Katonda ankolere ebinene nze bukyantandika kusaba wano ni Musumba Bugingo natandikira enambole mu 2017. Ayi awona nfunye ebirungi bingi era ne mu Gwokutaano guno nja kuzimba. Ekitiibwa n'ekitendo birire Yesu. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Amannya agange Mirembe Leegina. Neebaza Mukama kwasa tumulumu najja wano. Abaana bange nga baganye okusoma abaana babiri ate nga bannaabwe babadde basoma. Naye najja wano kwasa tumulumu okusulana n'enkaabira Mukama ne mugamba bano ababiri tebayinza kutuka ku bannaabwe balina okusoma. Sitaani oba ayagala oba atayagala bajja kusoma. Naye nziza okujulira Mukama obujulizi nti kati omwana yaddayo asoma mu senior 4 era yaddayo asoma naye ng'omugambako nti ddayo osome nga takyagalira ddala. Ekyo nkyebaliza Mukama. Ate kirala neebaza Mukama kulwa Musumba Bugingo agamba okutuyigiriza okusaba. Bakubira essimu nga muwala wange alumwanga era Katonda akyusa nga bamusuubizizza okuzaala omwana omufu nti akatima ke kakuba katono. Naye olwatuuka n'ensaba n'emusiiga amafuta. Neebaza Katonda nti yakyusa embeera era yazaala omwana omulamu. Ekitiibwa n'ebitendo nkiddiza Mukama. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amannya gange nze Nayiga Amina nga nviiridde Jjandira mu ggombolola y'ewa Kiso. Neebaza Mukama eyankoledde ekyamagero bannange. Nze Kanani Mukama abadde agindaga mu birooto. Mukama nga ndaba neetooloola wano nga nnambula. Naye Mukama nawulidde essanyu ng'omwami aŋŋambye nti weetegeke wiiki ya Kanani ogenda. Neebaza Mukama. Mwebaza Katonda wange. Mutumiddeko nnyo omwami wange Henry tusabe. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amannya agange mpitibwa Nabukenya Zainabu. Mbutuufu neebaza Mukama olw'okumponya okunywa emmindi. Bakyala bannange abasinga abaali banywedde ku mmindi mukitegeera. Nanywa emmindi emyaka 12 n'abaana ne baagala okunzirukako ewaka. Naye neebaza Mukama. Maama wange yaŋŋamba nti mwana wange lwaki tova ku mmindi n'envuma maama wange ne mugamba nze siri wa kika kyo. Ye lwaki tondeka oli wakobe nze ndi wangabi tetuzaalibwa mu kika kimu. Naye neebaza Mukama mu sizoni y'abalaluke nalinga ndi mu kunywa emmindi bwe nti emmindi n'enjokya omumwa okuva wano mpaka eno. Naye naŋŋamba okuva ne leero emmindi gwe nkuwummuzizza siriddamu kunywa era kitiibwa n'ettendo mbiddiza Mukama. Mukama yeebazibwe. Neebaza Katonda olwa Kanani. Najja wano nga ndi musiiwuufu nnyo abooluganda. Nali njagala kgenda bweru naye nga siina ssente sikola omwami wange takola nga neetaaga ssente za pasipooti n'ebigenderako byonna byonna.
nebaza mukama kubanga musumba bujingo yagamba bameka abagala okugenda ebweru netwanika emikono natusabira essaala. Nebaza mukama nti nafuna passport ne visa kati njirina ekitiibwa n'ettendo mbiriza mukama. Nebaza mukama ekirala najja wano nenkabirira Katonda nyazaala wange balamu bange bali bagamba nti ndi mulogo. Nebaza mukama nti nakabirira Katonda nyazaala wange yali atambula mu basawo nga bingi byankola n'abaana bange ne nakabirira mukama. Nebaza mukama nti nina mulamu wange omu yaze ku saidi yange mukyala musiraamu nye naye yagambye ddala si bulogoyo Katonda. Ekitiibwa n'ettendo mbiriza mukama. Abooluganda mukama yeebazibwe. Nange nnyimiddwa n'okwebaza Katonda. Amannya agange nze Mirembe Betty nga nviiridde Maddu. Nsooka okwebaza Katonda antambuzizza obulungi n'antuusa wano nepita mu mmotoka ne zitatutomera. Tufunyemu accident akweka nkatuna awo owa piki atuyiseko bambi adaga tutomera ensawo yange nekutukako omukono. Nebaza Katonda kubanga atuusizza bulungi mu kifo kino. Ekirala nebaza Katonda omulungi bannange anwanire entalo ayogera mu kigambo kiraga nti baba bannamwandu ye tata abamulekwa. Nebaza Katonda nze ndabye Katonda omwaka guno 2019 nga nkolera. Bannange ndabye Katonda nga agabirira abaana bange. Nebaza Katonda abasomesezza abasasula school fees. Nebaza Katonda abawadde emirimu ate nebaza Katonda abawadde amagezi. Nebaza Katonda ku lwa Dokita Kayanja afuuse sponsor w'abaana bange bannange era musaba Katonda amwongera omukisa ogw'amaanyi ogusukuliddwa era nga gwamuyiika. Ekituba kyeno mbiddiza mukama abawa omukisa. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Ndi Musoga nviirire Magamaga. Amayina gange Nizera Kandaza Wujja. Neebaza Katonda nalekebwa mu nsi muno nga ndinga azira mugaso. Aye neebaza nti yampa mwani nazze gwe mpuliriramu emirembe. Mukama Katonda awangaze bujingo amuwe emikisa era amulungamye. Asooka atugemerere mu kimunsi muno kubanga gwabisaamu twawulira. Tyafuna kubuulirirwa kw'abazaire. Tyafuna ki? Ayi nebaza Katonda twasooka twadagira ku marediyo. Nebaza Mukama olwa Soroti kuba njiwuliriramu emirembe. Bandeta karediyo ati iwe wa bujingo okola ki nti oliwulira buli ssaawa. Nebaza erediyo endiza engulu. Nebaza Katonda nasaba ni bujingo nga tuli kwipakiti nasabira yankoba ati mwanyinaze oyagala ki? Ne muga mwanyinaze njagala poloti ne firiji ebintu bibiri. Bwe nabisaba Mukama yawulira n'abimpa mu bunaku bwe nalina. Ne tudungana ne tudda ku kiyira ne tudda ku rediyo kinaye. Nebaza Katonda olwa Soroti buli lwentega mpulira Soroti ne mpulira emirembe. Bannanga abaweereza bakanani Mukama abawa omukisa abagabirire nga bwe yangabirira nange ataalina mu nsi Ndirandi Road. Nebaza Katonda nange ntuuka ne bampita nti Ndirandi Road. Mukama yeebazibwa abawa omukisa. Abooluganda Mukama waffe yeebazibwe. Amayina gange ndetebwa Mutesuleste onsinziire Idinda ekifo Wanyange. Naku obudulizi buno ndibuweera Katonda nga nfukamire mu maiso ge. Nze nalina omwana ng'agwensimbu. It was Independence Night owetwaje Namboole nayasija n'omwana wange nga gwa yafuka. Bantu bankoba mutwale ku byabasawo n'akoba be. Katonda akola n'ayongera okusaba nga buli pasita bujingo lwajja ku katuuti ku rediyo nga bananja mu maiso ga Katonda ng'asabira omwana wange. Twalidda ku Independence Night Lwalidda naye pasita bujingo yatandika okusaba yakoba ati eri omukyala alina omwana ow'ensimbu n'akoba nti Katonda wange kyogere na pasita bujingo aye Katonda wange awulire saala yange. Okuva n'olwo omwana wange omuzimu yaguleka Namboole. Ekindi bana nebaza Katonda mu kisibo kino kye tubairemu. Nzemba ye n'omusaddha ng'engaanu omwenge. Bana ngaanu omwenge. Aye bana mu kisibo kino wiki eyasooka yakoba ati musaba biki n'amukoba nti Katonda akwetaaga. Olwokusatu yakoba ati Mama Diana ndi kujja kusiiba n'akoba nti kisa kya Mukama. Bana okuva n'olwo era ndidya naye wano ali ku kifo kya Kanani. Banange nebaza Katonda twogere okusaba bana Katonda akola. Bana
era nebaza katonda olwekyo ayongera okunyweza musadange mu ddiini kabaka baba yeebale yebaza. Erinnya lya Mukama waffe zibwe nebaza Mukama Katonda eyandokola ampadde obulamu. Amannya gange bampita Gaita Steven Sebatanzi, nviridde Kasanda District Bukuya. Nebaza Mukama Katonda ntambuza n'etawa neno. Nalina ekintu kyenina ku mutima gwange ngamba nkoze ntya okulaba nga nsindika ssente ku Pentagon ezizimba ennyumba ya Mukama. Nembuuza ddala nkoze ntya nengamba saa ntuuka ku gundi ku Good Friday nga ddala sinasindika ssente. Naye mba ndi awo nga waliwo omukyala yantuma ku mobile money emu. Mba ndi awo nsomasomako ndawo branch ekwatagana ne Sentinel Banka. Negamba Mukama nedda leero wansiva nga sindise ssente. Nyanyabaza Mukama Katonda kubanga nasindika ssente ezizimba Pentagon. Nebaza Mukama Katonda ndese mu kifo kineno era nebaza Katonda tagenda okunyingiza mu chapter 2 Katonda wange agenda kunkola ebirungi era agenda kundaga ebirungi agenda kumbikulira essula empya kama Romusi. Amanya gange nze Christine Namazzi nga nviridde Ggobero omuguluka. Nebaza Mukama kulwa Kanani kubanga nali ku lediyo nga ntambuzanga lediyo nga nsinga kusabira ku lediyo ya Lwasa Mayinja. Eyo nenvaayo kasita nazuula Pastor Bujingo. Okuva lwe nazuula Pastor Bujingo bannange nakyuka yatuyigiriza okeekereza ssente twalinga tuzikozesa bubi. Naye okuva olwo kati nze nayiga okeekereza ssente. Abooluganda nsitudde ekizimbe mu Mayinja. Bya Mayinja naye nfunye ssente nsitudde ekizimbe kya lumuzi 6. Maze okikomererako akasolya era amabaati nagaleese. Nziza kuwera Mukama obujulizi nti ngenda gimaliriza esigaddeko nzigi zokka. Mukama ekitiibwa kikuddire taata webala okutuleetera Pastor Bujingo kubanga atuwadde amagezi. Mukyala Bujingo yatugamba nti ojja kutambula mu lukuubo bw'oti nga bweyagala. Ekintu ekyo nakikwata nazimba olukuubo ndutambulamu bwe nti nangamba Mukama webale kuleeta Pastor Bujingo. Mukama webale muwangaaze taata muwe omukisa webale Mukama. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Nze nvudde mu disitulikiti y'e Kasanda Bukuya. Amannya gange nze Nakalyango Annette. Abooluganda Mukama ankoledde ebirungi. Mukama annoonyeza school fees w'abaana bange. Omwana wange yafuna accident ne bamubba okuva mu paaka empya ng'agenda mu nkadde ng'ava okulya Christmas. Naye ogubbi n'aguwona. Kale n'abonaabonera mu Kampala nga nze ndi Kasanda. Mpaka lwe yafuna omuzira kisa n'amuwa essimu n'ankubira ku ssimu ne musindikira ssente. Abooluganda neebaza Mukama nze baali bantuuma mu kiga nga mbeera n'akalediyo buli lunaku nteera ne nkawanikako bwe nti bwe ndaba biganye n'enkyusiriza. Naye Mukama yampadde omukisa ne nfuna TV era kati obudde buno enjiri njiwulira ku TV. Mukama yeebazibwe abooluganda. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amannya agange nze Bako Patricia. Neebaza Mukama olw'okumpa ekirabo eky'obulamu era neebaza Mukama ku sizoni y'abalaluke yampa omulimu. Ne neebaza Mukama ampadde abaana 2 tebanfaanana tebanzijaamu era oli tayinza kumpa nti nina abaana. Najja wano mu sizoni y'okuzzaayo abaana ku masomero. Nina abaana bange 2, omulala ali muto, omulala abadde agenze mu toopu ng'omulala atandika baby. Naye ng'ali mu toopu essomero lyalimu lisasula emitwalo 10 nga lye lisinga erya layisi ku kyalo. Ng'omwana owange ndaba ayina amagezi okusukuluma ku baana baayina abalala. Naye kye neebaza Mukama nagamba Mukama eryo essomero nedda njagala nfune essomero eddungi omwana wange lyajjaamu. Kye neebaza Mukama ntutte abaana bange 2 mu masomero emitwalo 10 gyali ginkaabya. Naye ntutte abaana bange mu ssomero eddungi abaana bange 2 basasula emitwalo 9. Ekyo nkyebaza Mukama. N'ekirala neebaza Mukama ku mulimu gwampadde nagamba Mukama nti nteeka okusasulira Mukama ssente ez'okuzimba Pentagon. Nampa omulimu era ku mulimu gwe yampa ne ŋŋamba nteeka okusasula ssente ng'eno ngoba ku byebweru. Ne bankubira essimu nti tugenda ku Interpol nga bammanja emitwalo 5 mu gumu nga ku akawunti nina emitwalo 2.
okugenda ku mobile money wa mobile money sente zonna nazisindika ku account ya Sentinel emitwalo 210 ne nebuuza mukama nkoze ntya naye mukama yantemedde kubo nefuna omuntu namba emitwalo 25 naŋŋamba balance asigaddewo amumpa ku lwokubiri ekitibwa neteno kiddiza mukama. Abooluganda mukama yeebazibwe. Amannya agange nze Nanyonga Sharon era neebaza mukama mbadde maze omwaka mulamba nga passport yange tefuluma naye neebaza mukama omwaka guno passport yange yafulumye era bwe ntyo mukwasa n'ebisigadde. Mukama waffe yeebazibwe. Amaina gange bandeta weisa yesamu okuva ekamuli era nsaba mukama katonda wange okunsobozesa amaanyi nazo okumpa sente okumala omwaka ogugwe namala era mbeire ndigezesaako nti kandide wano aye era mukama katonda wange anenze okwida wano era nsobole ebintu ebimba ebindida kwoti ndi wa mizimu mukama katonda ndikwenda bikome wano era omusaadde ono watandise obulira enjiri njiri okubona nga tiri nakwenda aveewo aye katonda amwirizeewo era ze nankuume. Abooluganda mukama yeebazibwe. Nebaza mukama okusobozesa nankulemera nentuuka bulungi wano kubanga situukangawo era sikikkiriza nti ndi wano maaso gammwe simiirangako maaso g'abantu. Nebaza mukama kulwekyo kubanga yambeereddewo mu buli mbeera nga bazadde bange tebaliwo bonna baafa nankuuma ne baganda bange brother wange ne sisange kubanga ali bweru ne bambi abeera nkubira buli simu nga njogera naye ku WhatsApp nangamba abeera ng'otega soloti jackie obeere ng'osaba ne bapasita wona buli kye bagamba obeere ng'osaba owuliriza nnyo enjiri ne mukama kaale ne mbeera nga nsaba naye mukama mwebaza kubanga nsobodde otuuka wano mukama nga bosi wange agambye tugenda kati abalokole bakuyamba kibi ne mugamba nze ngenda oba ngoba ku mulimu bangobe naye ngenda nina otuuka ku Kanani nebaza mukama kubanga ntuusiza wano ne puroguramu. Haleluya. Amazina nbanyita Arol Regan ninkorera entebe owitini byerimakano nkazo ninsima Ruhanga awo kuba nahika karyakana nabishemwe nyawayindi esaha yona radio yanje turar pastor Bugingo mwene batwire nbanyita ka radio mwene ninsima Ruhanga bishemwe Ruhanga bampera omugisha ebyamagero byona biryawo. Kale engalo zibaza mukama tweyambula ekitiibwa n'obuyinza mukama tweyambula sife ali mukama sife n'erinnya lyo lyeri baligulumizibwa erinnya lya mukama tulyebaza ku lw'obujulizi obwo bwonna era tubuwonga wansi w'omusaayi gwa Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mukama abampeera omukisa Easter ennungi engalo ziba za mukama ekitiibwa n'ettendo bya mukama. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Edda bwe twali tusoma nga batugamba nti osooka ku guudu noddako better noddako best excellent fantastic kati muno mugamba akuliranye nti olwaleero good Friday enkya better Saturday ku Sunday best Sunday Monday fantastic Monday ezizayoko zonna excellent days mu bulamu bwo. Haleluya.